baderusuku choko oluvanyuma range of okuluyitamu oyinza okulowooza Kibuyaga ye yabisudde mu kiseera kino abatuuze ku byalo okuli Kanyangeya, Kyondo n'ennimiro efukirirwa eya Mubuku zonna zisaanyiziddwawo. Abatuuze bagamba nti guno sigwe mulundi ogusoose ng'enjovu zino zirumba ebitundu byabwe era nga zisaanyizzaawo ebirime okuli kasooli, ebitooke, wotameroni, muwogo n'ebirala nga mu kiseera kino tebalina kyakuzzaako olw'enjala eboolekedde. Tuyina okugenda tuyina obulyo nabwe ekitube ntusaba gavumenti naitu abataka twekunganye na bakyemani baitu na MP baitu batukwatire kugira mpaka netembo za kutore ruguru kuzatore ruguru kagira mpaka mtuza kuziyayo twaziyayo twazichoko naho zarema. Amyuka sentiri wa district ye Kasese Gideon Ntabosi ategezezza ng'abalimi mu kitundu kino bwe bafiiriddwa bya nsuso era n'asaba paalamenti okuyisa etteeka erisobozesa abalimi okuliyirirwa singa ensolo ziba zoonoonye ennimiro zaabwe. I think much of the reluctance within the UWA is because there is no law that compels them to compensate the farmers once affected. Omukungu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku bisolo ki Uganda Wildlife Authority nga yakuliddemu okugoba enjovu zino asabye abatuuze okwongera enkolagana yaabwe n'ab'obuyinza basobole okuyambibwa. Enjovu n'ensolo endala nnyingi zize zoonoona ebintu by'abantu mu ggwanga naddala bawangaalira okumpi n'amakuumiro g'ebisolo nga kino kiviiriddeko n'ezimu okuttibwa.